Akulira abasawo b'ekinnansi mu division y'ekimanya kabonero Senkoko Makizito ne banne bannyonnyodde nti oluusi emmandwa zibatuula ku mitwe zigenda okubavaako ng'abazzukuluza abasonyedde okusasula ensimbi olwo nabo ne bakomekkereza nga tebafunye yadde omunwe gw'ennusu. Olumu oyinza okutuula ku ntindi ya jjajjaawo amagulumu agasinga n'akuzinga ogenda n'okujajjagana n'okuvaako ne bagamba abalwadde babadde mu mbuga jjajja tabasabye ssente. Tabajje ko wadde n'ekikunjoka atakugambye banaazi ebyoko genda obasabise ku byoto genda obakole emikolo gyonna egyetaagisa nga tekituyina busobozi bugaana kubanga jjajja waakulagidde. Bano babadde balumbye ofiisi y'omubaka wa pulezidenti e Masaka Muddu Asani okumwitiramu okwemulugunya kwabwe ku misolo egibagerekebwa mu Masaka City ogw'emitwalo 17 buli mwaka. Bano balambuludde nti omulimu gwe bakola gwa bujjajja ng'abalwadde basiima busiimi ne babawo okwebaza so si kunoga nsimbi nga bwe kisuubirwa. Naffe nga bwe tukikolera abalwadde abajja ewaffe naffe gavumenti etutunuulire nga omusolo gwe tuwa guli wansi nga bannafaaba. Bitwako empewo ng'omulimu gwe bakola gwa bujjajja. Bakibwako emyoyo obujjajja abantu ne bajjaga balina ebizibu byabwe ne bakugamba nti abantu baga nti genda okole gundi ogenda okukola ebooti ne booti bwafukamira akole bwati n'abawo nga talina ssente zawadde oli asiima busiimi najja okwebaza. Abasawuzi bano batuuse n'okulabula abawozi omusolo nti oluusi bajja kutwala ensimbi z'abajjajja nga tebakkiriza ate bafuna obuzibu bwe balifa tebeerabidde. Abagamba ojja kusanga obuzibu oli ajja genda mu kifo ky'abajjajja nga yagambye omulwadde azze kwebaza azitadde wali azigemu n'obusungu akuwaabire ofune ekizibu totajjala kwevumula. Bano balambuludde nti bo omulimu gwe bakola teguliiko nsimbi za kusasula ez'ensalira nga si kya bwenkanya kuwoza mmandwa. Omuntu omulwadde alina kuleeta oba emirwadde alina kuleeta asalo. Bujjajja zasaze zisaliddwa naye emirwadde nga gye 12 oba 15. Kale tusingana ng'obuzibu bw'emisolo batugerekera giri waggulu. Kyokka bagamba nti tebawakanya kusasula musolo kubanga bawagira emirimu egikolebwa gavumenti wabula ne basaba basalirwe ku nsimbi ensaamusaamu kubanga oluusi bamala omwezi mulamba nga mpaawo omulwadde azze mu kiggwa. Edduuka erikola okuva ku makya okutuuka ekawungeezi nga liri bizi erikola lisasula emitwalo mukaaga emitwalo etaano lwaki nze omuntu alina essabo nga nsobola n'okumala wiiki nga sifunyeyo omulwadde alizeemu nsobola okumala omwezi nga sifunyeyo omulwadde alizeemu lwaki nze bansasuza license emitwalo 18 emitwalo ameka. Akulira abasawo b'ekinnansi e Masaka Salongo Kayingi Kiggundu wano w'asinzidde n'asaba gavumenti okutandika okubalowoozaako mu nteekateeka zaayo gamba ng'emyoga ne parish development model kubanga obuweereza bwabwe bumanyi nti kati gye buli. Engeri y'okukola ssente oba n'engeri y'okwewola mu mabanka oba mu parish model ezo batutwalira tujja tukole emirimu gy'eggwanga. Kayingi era asabye gavumenti ebakwate bulungi kuba nabo bagikola. Kwasaganyizaako kinene mu kulwanyisa n'okuloopa abamenyi b'amateeka. Nga musajjaasi mukulu wa bubi abasingasinga abo abasawo b'ekinnansi tubadde tubaziyiza. Omumyuka wa pulezidenti atwala division y'ennyendo mukungu enaava masitula ye atubuulidde nti embeera eno yandibeevudde ku basawo bennyini okuseera ebigali by'abajjajja. Ekyemisolo mpulidde nga kiri waggulu ekyo tuyinza okkitunulamu naye ekireetera oboolyawo emisolo okwewanika namwe kwe kuba nti muwanise nnyo muvudde ku buwangwa ne mutunuulira ssente. RCC Muddu Asani asuubizza abasawo bano nga bw'agenda okutwala ensonga yaabwe eri abakulu abatwala ekibuga ky'e Masaka bekikwatako era n'asaba abasawo bano okwewandiisa okufuna eddoboozi ery'awamu. Kati nze nange tekimpa maanyi nga RCC kuteeka town clerk ne ttiimu ye kunninga nti mugendeze ssente z'abantu bano nga tetumajje mukolera. Bati bakakatako okusasula omusolo. Naye ekyomuwendo ekyo kye tugenda kitunuliramu era ngenda kwogera n'obukulembeze.